abavunkanye abakungu ba Delta TV na bachabo properties basimbudde wano ku muganzi lwa zenkya ya leero okwessa mudde n'okulambula ettaka eryasibwawo omuwanguzi wa programa wakula ennume ebeera ku Delta TV buli lwakusatu n'olwokuna. Bano batuuse ku ttaka lino erisangibwa ebbombo mu Bulemeezi ne balambuzibwa ettaka ery'enjawulo era ne baweebwa omukisa okwesalirawo ettaka lye babeera batwala. Babalaga ku lupapula ne ku ground. Ku ground, poti ya mweli. Ku ground, babasoge ku ground. Babalage musonge. Aha, mwe musonge ku ground. Eh. Kati yechi laba babalaga. Musonge. Musonge. Nkulambula okukulembeddwa mu ssentebe wa Kirabo Properties Lugomoka Paulo annyonnyodde ettaka we lisangibwa era n'akungana abantu okwettanira okugula ettaka lino kuba teririiko byakubuzaabuza nankaayana. Ettaka lino mwamanyi ku Bombo Road osobola okukwata ku Bombo Road n'otuuka ku ssomero gye bayita Janani no gye bayita St. Peter's. Awo wennyini St. Peter bweti bwetandikira maaso gaayo w'okyamira ziri kilomita ng'emu n'ekitundu paka kusomero lye bayita buvuma primary kati emabega waliyo wali takali dia bavunkanye mujje ku kirabo property kukosa utante poli weziri wabula atera ne wali awali abavunkanye poli zasikaddewo satu zokka. Of course emba jitutte poli ziliwo satu no ziliwo biri nsaba mujje nazo muzitware etakabalira bera bali simye takajimu bulonji lili mbuli kimu kale abatulaba mweneyo mujje mugule takaba naye ku Kirabo Property esangibwa wano ku office za Fematuga opposite National Water takaweriri. Bano beegatiddwa ko saabalamuzi w'empaka za wakule nnume Salongo Jimmy Rusiba ng'ono asiimye aba Kirabo kye bakoze bwatyo n'ayita n'abantu okujja mu bungi ku mukolo ogunabaayo nga 10 omwezi ogujja ng'empaka ziggalwawo omwaka guno. Bannange twagala okwebaza ennyo bannaffe aba Kirabo kubanga batukoze ekintu ekirungi. Pulogulaamu ez'empaka z'olulimi eno ye pulogulaamu yokka esoose abavunkanyi ne bafuna omukisa ogutuukako ku ekyo ekintu kye bayaayaanira. Twagala okwebaza enteekateeka Delta TV yonna kati ate ennaku z'omwezi nga 10 tukoowoola abantu mwenna. Tukoola abantu mwenna gye muli sponsor mwenna abantu aba bulijjo mujje na kuzo mwezi nga 10 saa nya tujja kuba tuguddewo emiryango tugenda kubeera ku muganzi lwazza ku mwaliro gw'okubiri ku makaga Delta TV we tugenda okubeera. Kirabo Property Consultants okuba nti ddala kye baasuubiza baanywerera ku kigambo kyabwe kubanga ettaka balitulambuza ya tulirabye ne batabanga ate munnange oli akusuubiza okuleetera omuddo gw'omulusambu ate n'akuwaamu ebikunta by'ensiri. Naye njagala okwebaza abasponsors baffe bonna okusingira ddala ba Kirabo Properties abawadde ekyapa kino ekyamazima kuba kwewaayo kw'amaanyi. Nze ng'omu kinsanyusizza era kye mmanyi n'abavunkanyi bonna nga bwe bazze wano nga bwe mbalabye bagenda kukiteekeramu ddala amaanyi ennyo ennyo ennyo. N'abavunkanyi abagenze okulambula ettaka lino baliko bye boogedde nga beewera okutwala ekyapa kubanga ettaka balirabyeko erigenda okuwangulwa. Abangi babadde babuusabuusa nti oboolyawo ettaka lino teririiyo naye mazima ddala weeriri tulirambudde era tuweereddwa n'akakisa okweronderako wa ememe zaffe we zisiimye era ffenna ne tussa kimu nti wano. Nze omu ku bavunkanyi abakyaliko 10 era kati tugenda kwongeramu amaanyi kubanga kyetubadde twagala tukirabiddeko ddala n'amaaso gaffe si bya bulimba. Kuti nyira girambudde wantu walungi abanga wajimu nga maweeri kiyinza okuyita location yayo nungi nnyo tunobeera eno oyengera emitala n'emitala. Ettaka lyo tulitwala waffe era nga twasanyusa dda n'okukubisa ebifaananyi bye tugenda okukolerako na buli kimu kye tugenda okukolerako ku ttaka era ng'ettaka lyo lidda waffe. Tweteeseteese kubanga omusomesa waffe atusomesa bulungi. Mpozi obutafaananako ne bavunkanyi bannanga abateeteeseteese kuwangula ttaka nze sigenda kutwala ttaka kuba ngenda ddirekawo wano wabula ngenda kutwala ekyapa oba ebiwandiiko ebikwata ku kyapa kino. Ly'ettaka njaddirekawo kuba ngenda ddikozeseza wano. Tugenda kweyongera amaanyi era simanyi kinaaba mu bbanguliro ku luno kubanga abatuvunkanya bagenda kwewuunya kubanga olaba bulijjo tetunnaliirabako naye nga tulinamu ku maanyi naye kati amaanyi gagenda kutweyongera. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukkulumu.